ndifuna era mujja kuba loud enough. I get you very well. nsanyuka okulabako mwami Kaweesa n'okusisinkana twebaza pulogulaamu gyobadde otuweereza eyo amannya bampuliza nze Serious Wilberforce n'ensimbi ey'omukalokana ak'entebe nga MP okukiikira ntebe nga MP Sanji kiddako tekabate kabi twebaza Katonda gye tuyitidde yonna abantu balabika nti basiima ebigambo ebituvaamu era bafuna ekifaananyi nti oba oli awo Serious asobola okubeera omukiise asinga ku banne anaaba ow'omugaso okusinga ku banne. Katukusabidde akalulu ka scientific abantu bakitegeera. Abantu scientific bakikozesa ekigambo kinene kiri broad naye tebakidifininga naye akalulu ka scientific basically mu kulaba okwange kugamba nti tetugenda kubeera nankuŋŋaana nga bwe twabanga olwa covid yona eyajja neweesanga nti kalina kuyita nnyo ku mikutu nga gino gye mutuwadde oba kutuukira abantu oyo gwe waliwo abaagala okiwanvuya nekigenda ne mu kuba obululu n'ebifaanana ng'ebyo naye tugamba campaign eri scientific nti oba oli awo eyinza okuyambako okulaba nga obulwadde bwa covid tebusaasaana nga bumumanyi nti gye buli ate nga bwakabi n'olwekyo scientific kitegeeza nti tusisinkana close range naye nga tusobola okuba nga tuwuliziganya kyebaba bateerawo emikutu egifaanana nga gino n'okulaba nti bwe tuba tusisinkanye tubeera abantu batonotono naye nze ng'omuntu akalu ka scientific kano ndowooza kalimu ebirungi oba ekirungi mu ngeri emu oba endala kubanga ebbanga ly'emabega tubadde tufuna abantu ne batukiikira nga abantu tebabategedde bulungi naye akalu ka scientific kagenda kuwaliriza abantu kagenda kuwaliriza abanoonya akalulu okutuuka ku bantu era kagenda kuwa omukisa abantu okubuuza n'okwekenneenya n'okutegeera bulungi abantu abasaba obululu ekyo kiyinza n'okuvaamu okulonda abakulembeze abalungi sizoni kubanga abantu bagenda kufuna opportunity ebasisinkana n'ebabuuza oli tubadde nga kulwala akadodi ssaawa zino singa katambuza dde abantu oli n'ayimuka kadala n'azina amazina etumuwa lwakuba nti azinye nnyo naye scientific yakunyonyola abantu nakutegeera nsonga gino olwekyo nze ndowooza erimu ekyo ekirungi mu bufunze puroguramu yo oba manifesto yo oba kiki osuubira okukolera abantu anti manifesto ebeera basically byeyagala okukolera abantu byoteeka okukola mu kifo ekyo kubanga ogenda n'owulira bannanga oluusi nga boogera ku manifesto naye nga manifesto ye yabwa meeya ate nga ayagala bwa MP obanga yabwa chairman wa Gombola kubanga olwali omuntu ayinza okugamba nja baleetera amazzi amasannyalaze nkole enguudo nkole amalwaliro ng'ate MP naye manifesto yange mu kifo ky'obwa MP kubanga obwa MP kitegeeza obuvunaanyizibwa bwa MP kusobola kgenda mu parliament kuteesa mateeka nakukiikirira abantu byo nakutwala birowoozo by'abantu byo mu luzungu kye tuyita representation and legislation n'olwekyo ndowooza nti nja kusobola okuba n'obusobozi obuteeseza eggwanga lino okukola amateeka kubanga ndi munnamateeka omukuukutirivu agaluddemu ebbanga nga ngawoza ng'ate n'oluusi ngasomesaako n'olwekyo nja kusobola okugenda nteese bulungi okubakolera amateeka ekyokubiri nja kusobola nga MP okufuna eddoboozi eggwanga lirinaawulira lyonna kubanga ntebe tubadde tulina ekizibu bannaffe betusinzireyo okuva emabega eyo yonna ebisanja byabwe bibadde biggwako bannantebe mmwe bennyini nga mubaga nti omusajja oba omukyalo oyo tetumuwuliddeeyo n'olunaku n'olumu ng'alina kyateesa ate ng'owulira abasajja bassekikubo bansereko bannambooze palamenti eyo gye mulaba erimu abantu nga 140 n'omusobyo naye abantu abateeseza eggwanga lyaffe tebasukka 40 tebwata bannambooze enkyase olw'emiyaga bw'ataba oyonsereko Abudu Katuntu Dongoto gurupu eringa y'abantu 40 eteeseza eggwanga lino naye kibadde kinnuma ebbanga lyonna nti Ntebe tefunangako mukisa kufuna muntu n'afuna eddoboozi mu ggwanga lyonna kubanga olwaleero nnyinza okubuuza
nga n'erw'emiyaga totuukangayo oba ffe abaatuukayokko erw'emiyaga ente zikyakiralinga amazzi n'abantu naye bw'owulira lw'emiyaga owulira Ssekikubo nti ekitundu akisitudde mu byobufuzi n'olwekyo twetaaga mu Ntebe omukulembeze MP anaasobola okusitula erinnya lya Ntebe n'olwekyo kyensuubira era mu manifesito mu ngeri eyo suubira era nja kusobola okuwa bannantebe eddoboozi mu ggwanga lyonna buli omu ategeere nti Entebbe waliwani ate ng'ateesa ebintu ebyobuvunaanyizibwa ebyekisajja ekikulu. Ekyokusatu njagala bannantebe okukendeeza ku byobufuzi ebyobukyayi ebibaddewo kubanga waliwo ebyobufuzi wano abantu baawukana nnyo olw'ebibiina. Twagala abantu bayige nti tusobola okwawukanya ebibiina naye nga tusobola okukwataganira wamu ku nsonga ezimu ku lw'abantu b'Entebbe. Era abantu bateeka okuyiga nti ne bwe tuba tulemeddwa okukkiriziganya tusobola okusigala nga tuwaŋŋana ebitiibwa ng'abakulembeze. Kikulu nnyo kubanga kyekikola kiwa abaana abalittuddako omugigi omuto okwagala n'okwegomba ebyobufuzi. N'olwekyo bwe muleeta ebyobufuzi obulungi mu ngeri emu gye muba mutategedde muba mutandise okuzimba omusingi gw'abaliddawo omulungi. N'olwekyo mujja kulaba ebyobufuzi nga bituuzizza ebyobufuzi ebyokukwatagana ebyokukolera awamu nga bannantebe. Wamisera zolowooza kiki ekiremesa ba MP abalala okuteesa netuba n'ennambi eyo yokka yokka manyi ngenda neŋŋamba abantu ife abasomerako mu masomero g'ebyalo baagendanga ne bakujja mu ssomero ly'ekyalo ne bakutwala mu ly'ekibuga era n'omala ttaamu 2 oba 3 ng'osiriikiridde. Abaana boogera Oluzungu, abaana bambadde engatto, bambadde ensawo, ne weesanga nti bakuwadde level gy'obadde toli prepared. Ekiva mu kintu ekyo abantu betusindiseyo bonna tebabadde babi naye obuvunaanyizibwa bubadde bunene okubasinga. Kinaatuukayo n'asanga abasajja bateesa amateeka bateesa polisi nga yo obusobozi tabulina n'asalawo asirike busirisi. Era omuntu agambadde neeteekateeka naye abanga atandise okweteeka ekisanja nga kikola ki kubanga ebintu ebiri mu paalamenti biri technical nnyo. Procedure, amateeka, polisi si buli omuntu yabisobola. N'olwekyo ababaddeyo tebabadde bantu babi naye ndowooza obuvunaanyizibwa bubadde bunene ku gye bali. Seryaza ayogera nammwe olw'okuba ndi munnamateeka ate nno omwogezi w'ekibiina ekiramba era bannange ndowooza bwe bannondera okwogerera ekibiina baategeera Seryaza asobola okwogerako eri eggwanga n'eddoboozi n'ensonga. N'olwekyo bwe muba mupadde omukisa tekijja kunkala okugamba kye bagamba nti nze nja bakuyita kwakirawo nzinja kwakirawo nkolererawo omulundi gumu kuba ebintu bye muba mututtemu bwe bumanyirivu bwange. Bannaffe bangi bagenda mu paalamenti nga si bwe bumanyirivu bwabwe n'atuukayo naye n'abeera ng'ayagala kugiga ate emyaka ne gimuyitako naye olowooza Entebbe egenda mu kibuga olowooza nga MP kiki ky'onaayamba ennyo abantu bawansi kuba nsuubira ekibuga kiriko ebijjirako kijjirako emisolo kijjirako enteekateeka oba oli awo kitaliiwo kati golowooza nga MP kiki kyoyinza okwongera ku naddala ddala ku bantu bawansi. Okuteekerateekera ebibuga ebintu ebiyamba abantu buvunaanyizibwa bwa local government. Era ndowooza tujja kuba ne meeya ba chairperson wa district ba chairperson b'amagombolola abateekateeka ebintu ebyo era ne gavumenti ebateerawo omutemwa gw'ensimbi bajeti ze bateesa okukola. N'olwekyo obuvunaanyizibwa obusinga mu kuteekerateekera ekibuga bw'abakulembeze aba local government. Ekibuuzo kyo nti nga MP obuvunaanyizibwa bwo mu ngeri eyo buli butya. Ekisooka nga MP bw'obeera ng'osobodde okufuna eddoboozi kiri kyenjogeddeko mu ggwanga lyonna osobola okusakira bannantebe osobola okuleeta ebiteeso ebisakira bannantebe. Ngenda ne mbawaayo ekyokulabirako gye mbadde ntambulira ti wano ffe tuli ba mukisa abazungu baatulekera institution ziri enkadde myaka nga 10. Tulina vete, tulina survey, tulina fisheries, tulina meteorology baabitulekera dda emyaka mingi. Naye olwaleero bw'ogendayo osangayo mbuzi ze zitambulirayo. Naye bwe mufuna omukiise alina eddoboozi n'ebiteeso ebirungi tusobola okuteesaganya ne gavumenti institution emu ku ezo oba 2 zifuuke university kubanga tulina ne we tutandikira. Ogenda n'owulira university Busimanyi Gulu University, Kabaale University, Mbarara University, Busitema University naye nga Ntebbe temuli university ate muli population nene ate president wa Asura airport weeri
N'ekyo bwe tufuna site nga Ntebe, nze kye nandyagadde okugezaako okusakira bannantebe kwe kufuna yunivasite y'Entebe, kubanga tulina abaana bangi abandisobodde okuba nti basomera bongera ku misomo gyabwe. Ekyokubiri kya mirimu, ekyo kiri national, oyinza n'okiyita global, nti abaana bangi tebalina mirimu abavubuka, so nga ate mulimu ebitongole bingi mu Ntebe ebikola mu civil aviation, hotels, ebitongole bya gavumenti. Naye bwe tuba tufunye omukiise ow'eddoboozi mu ggwanga lyonna, sobola okuteekawo enteesaganya n'ebitongole bya gavumenti okusaba nti ekitongole ekijja mu Ntebe tukanye tulekewo omutemwa guyinza okuba gwa bitundu 5 mu 10 oba 4 oba 3, ng'emirimu egyo gisigala mu bannantebe. Bafa abavuga emmotoka okugenda e Kampala, weesanga nga muyisinganya ne bbaasi egyesomba kuva Kampala Segukuba kuleeta baana bakole mu Ntebe, olweggulo ne zibazaayo ate nga tulina abaana baffe abatalina mirimu. N'ekyo kyetaaga omuntu afunye eddoboozi ate ateesa obulungi, okuteesa ne gavumenti n'ebitongole ebyenjawulo n'ezikampani eziba zize wano, ne tubeera mu ndagaano nabo nti ng'oba ojja wano fe ab'Entebe nga tukwataganye n'abakulembeze ba local government ne MP, tusobola okugamba nti ebitundu 4 buli ku 10 bisigale mu baana ba Ntebe, kigezeeko okukola ki, okuyimusa ebyemirimu eby'omu Ntebe. Ekyo kyekisooka nti MP mu kibuga ekijja asobola okusakira bannantebe singa aba alina obusobozi obubeera n'eddoboozi. Ekyokubiri, omulimu gwa MP gwakuba kalabalaba w'abakulembeze ba local government, nti bw'oba ofunye amaanyi oteeka okubateeka ku nninga okukola ebyo ebiyamba abantu b'okiikirira, ba meeya, ba MP, ba chairman b'amagombolola, kubanga ssente gavumenti ezibawa. N'olwekyo oteeka okukola nga watchdog n'ogezaako okulaba nga nga basobola okubiteeka mu nkola. Kale olina okufuna MP ow'amaanyi, omuntu w'Entebe asobola okuteeka abakulembeze ba local government ku nninga babakolera ebintu ebirungi. Gwe mugaso gwa MP mu byenkulaakulana ebya kibuga. Okutwaliza awamu puroguramu ya Anti naye mugitunzeeko mu bantu. Anti okutunda mu bantu ekibiina kyonna kye bayita campaign, era obudde bwe batuwadde buno bwakutunda birowoozo byaffe. Era njagala okutegeeza nti ebbanga lye tumaze muno oba omwezi guwezi oba wiiki nga 3, ndaba nga speed abantu kwe batutegeererako ne kwe batusiimirako ne kwe balaba enjawulo ku balala nnene. Kitegeeza nti oba oli abo tunaatuukira mu kalye abantu nga balinga ababikuddwako amaaso, tubaga nti bulijjo kye tubadde tulinda tulabika tukifunye. N'olwekyo tuyinza okuba nga tuzzeemu ebitlate kubanga kibiina kipya, naye obudde buno tugenda bukozesa okunnyonnyola abantu ti puroguramu yaffe nnungi, naffe tuli bakulembeze balungi, bannaffe mutwesige, mutuwe obukulembeze naffe tubaweereze bulungi. Musobodde okubeera n'abantu abeesimbawo mu bifo by'enjawulo mu Ntebe? Nga ANT tukimanyi nti okunoonya akalulu tutandikira ku grassroots, kuba tutwagala kuyita eno mu bakulu nga wansi tetulina. N'ekyo twakola strategy ng'ekibiina ekyokuba nti tufuna bakansala buli wamu mu Ntebe. Wenjogerera tulina bakansala nga 25 ate nga tebava mu buli kimu mu kitundu kimu. Buli kitundu ky'Entebe okuva mu Mpeweera e Katabi okutuuka Endese mu Kigongo tulinayo atukiikira ku kifo ekyenjawulo. Ayinza okuba wa LC3, wa LC4, wa LC5, tulina meeya, tulina chairpersons b'amagombolola. Tuli well covered mu Ntebe mu bitundu byonna kubanga eyo tumanyi nti amaanyi gava. Era sebo tulina presence yaffe mu Ntebe ng'ekibiina n'awalira mu bitundu ebirala y'enkola gyetukozesa. Mu biseera bwaka kibuwa abakyalowooza nti ebyobufuzi bya mpalana byakwesika okusinziira ku nteekateeka oba puroguramu ya Anti nga bwenjiraba, bubaka kiboobawa? Nyinza okubawa obubaka obw'Entebe ng'ekitundu, ate nyinza n'okugezaako okubawa obubaka obw'eggwanga lyonna, nti ekisookedde ddala akalulu kano ke tulimu kayinza okuba nga ke kalulu President Museveni kagenda okusemba okubeeramu ng'omukulembeze oba ng'akavuganyaamu olw'emyaka gye. Kitegeeza nti mu myaka egiddako wano President Museveni ng'omuntu ateekwa naye okutandika okulaga eggwanga ekifaananyi
kiki ekiddako kubanga ye pate ye teteeseteese bukulembeze bw'olabirako nti ono bw'avaawo ono yaddawo kindabikira okuba nti amaanyi g'ekibiina ekyo gonna n'obuwagizi buli ku muntu omu President Museveni. Olwekyo bw'aba avuddewo kyangu nnyo ekibiina ekyo okusasika ate mu kusasika n'eggwanga lisobola okufuna akatyabaga. N'olwekyo tulowooza bwe muzimba ebyobufuzi eby'obukyayi ebyobufuzi eby'okukubagana ebyobufuzi eby'okuvumagana kitegeeza mu mbeera eyinza okukyusa obukulembeze mu maaso awo nga gavumenti ebaddeko emyaka 4 evaako kuddako omuntu omulala bwe tusanga nga tetusobola kukwatira wamu na kuteeseza wamu tuyinza obutayamba ggwanga kukola ki kutebenkera kubanga zimpe ekyokulabirako Somalia eyo mu myaka gy'ensanvu yatuweerezanga n'obuyambi ng'etuweereza emmere ne ssente nga baatebenkera naye omukulembeze w'amaanyi yaliwo bwe yavaawo ng'abantu tebeeteeseteese eggwanga lyagwa mu katyabaga. N'olwekyo ebyobufuzi bino eby'obukyayi n'okuyombagana n'okuvumagana bwe bitusanga omukulembeze ow'amaanyi abadde atukwatirira oluusi wadde ng'atukwasisa kifuba n'avaawo tuyinza okwesanga tetusobolagana. N'olwekyo lwaki ffe ng'ekibiina tukola ebyobufuzi eby'emirembe tugenda mu byobufuzi eby'obutayombagana kubanga tumanyi eggwanga lisobola okugwa mu katyabaga ate we tulina okukola ki okutuulirako awamu ne tuteesa olw'obulungi bw'eggwanga. Kyetuva tusaba bannantebe ne bannayuganda tubeere mu byobufuzi eby'emirembe tubeere mu byobufuzi ebitali mu kuvumagana tusobola okwawukana mu birowoozo naye ate toleeta ekintu kiri personal simanyi musajja musezi simanyi musajja yakola ki osobola omugaa nti omusajja talina busobozi kuba ayinza okubeera tabulina oba osobola okugaa nti omuntu mubbi nga wamukutte ng'akwata mu ssente za gavumenti. Kakati tubeere nga tuyombagana oba tugaana kukwatagana ku issues naye si bintu ebiri personal. Eyo message eri national nti wakati awo tuyinza okufuna akatyabaga twesanga tweteekeddwa okusanga ekiseera ekiteeka otusanga ng'ate tusobola okwogerezaganya nga bannayuganda. Abantu b'Entebbe nga nzize nvuddeyo eri mbasaba tuve mu byobufuzi eby'entalo. Ebyobufuzi eby'entalo biziyiza enkulaakulana. Mukimanyi nti twaliko wano ebiseera by'emabega ng'omukulembeze w'ekibiina ekimu bw'atuuka omulala ng'asituka avaawo so nga tuli ku mukolo guli national. Ebintu ebyo bitta enkulaakulana kubanga Ntebbe kye kitundu kye tukuze nga tulinga famire emu ffenna. Kizibu okusanga abantu abataano mu Ntebbe nga tomanyiiko omu abakulidde mu Ntebbe. N'olwekyo tusaba bannabyabufuzi n'abakulembeze abali mu Ntebbe n'abatuwagizi baffe era guno omulanga nga nguwa eri abawagizi baffe abawagizi bange twagala tubeere mu kalu kano nga temuvuma bantu nga temuyombagana nga temuyomba n'abantu bemwesimbyewo abantu babuulire ebyo by'osobola okukola abantu bangu okutegeera omuntu ow'omugaso n'atali wa mugaso. N'ekyo tusaba bannantebe tulekere awo ebyobufuzi ebyo ebyokulwanagana ebyokweyonoona amannya ebyokumetta bannaffe abavubuka kye bayita akasa tusobole okubeera nga ne bwe tuba twawukanya ate mu byobufuzi ate tetufuuka ba enemy. Obubaka obusembayo ng'eyesimbyewo bannantebe abampuliriza nga ntunudde mu kamera eno ku luno tusobola okuba nga tufunye omukisa nga bannantebe okufuna omukiise agenda okuba n'eddoboozi mu ggwanga lyonna era Ntebbe eyinza okuba nga ekisobola okudda ku map mu byobufuzi bya Uganda. N'olwekyo mbasaba mumpe omukisa mu neesige ngende mbateeseze n'eggwanga lyonna okuva Arua paka Kisoro paka Palisa paka buli wamu buli omu gyali amanye nti oyo ye MP w'Entebbe ateesa ebintu eby'ekisajja kikulu mu ggwanga. Mbasaba mu neesige okuzzaawo obukulembeze obwamuzzanganda mu Ntebbe. Nja kukolagana n'abakulembeze bonna ab'ebibiina eby'enjawulo ku nsonga eziyamba bannantebbe. Ne bwe tunaalemwanga okukkaanya nja kusigala nga mbawa ebitiibwa kubanga obutakkaanya nakyo si kibi oluusi. Mwebale nnyo mwebalire ddala kumpa mukisa guno Mukama abawe omukisa. Nakabasamisa Ntebbe wani banyabo ne basaba tubeeyanziddwa nnyo abagoberezi.